إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبلغنا بيبي تيبوا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا وبياكم وحفظكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. Tuwebaza Allah subhanahu wa ta'ala achatu tadewe ati nga tushalibalamu chechimu kubiengera ebikuru owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala biyagabirira omuduwe njagalo jukire bulungi nnyo nti mukuwebaza ebyengera bya Allah subhanahu wa ta'ala mubukwa kulizo obwo kuwebaza ebyengera bya Allah azza wa jalla antastamila hadhihi ni'ma okubeera nti okozesa ekyengera ekyo fi marubati llahi azza wa jalla mukusimisa owekitiibwa Allah subhanahu wataala, mukunoonyeja naye owekitiibwa Allah azza wajalla. Noolwekyo ekyengera ky'obulamu tusaanidde okubeera nti tukikozesa daiman wa abada nga tunoonya ejjana ya Allah azza wajalla, nga tunoonya okusiimwa kwa Allah subhanahu wataala. Wabaraka llahu fiikum. Abooluganda, tukomyewo nate n'omusomo gwaffe ogukwataganako n'ekiyitibwa silsilatu dhurusin hawla aljannati wannar, olujegere lw'emisomo egikwataganako n'omuliro gwa Allah subhanahu wataala n'ejjana ya Allah azza wajal. Tewerabira nti twakkiriziganya okubeera ntutandika oba tutambula mu kusooka n'ekitiibwa omuliro gwa Allah subhanahu wataala, era nga wetukyatambulira baraka llahu fiikum, ng'olwaliro biiznihi tabaraka wataala tugenda kuwatagana ne lecture ya namba makumi abiri. Omulundi ogwaggwa barakallahu fiikum oba mu lecture yaffe eyakulembera barakallahu fiikum twasobola okulaba jumlatul jaraim allati tudkhilu nnara, amazambi generally agayingizisa omuliro gwa Allah tabaraka wataala. Era ne tulaba mu lecture eyo ashkhasun biayanihim fi nnaari, ogwo munagugwa ali mutwe kwegamba twalaba points bbiri, eri ekulembedde n'eyokubiri ng'ekwataganako ne ashkhasun biayanihim fi nnaari, amannya g'abantu abaanokolwayo nga bo ba mumuliro, la mahala, tewali kubuusabuusa kwonna. Wabarakallahu fiikum. Kakati olwaliro biidhinillahi tabaraka wataala mu lekicya yaffe ey'amakumi abiri tugenda kuwataganako n'omutwe ogugamba nti kafaratul jinni fi nnaari, abakaafu majinni ba mumuliro. Okiwulidde bulungi oba amajinni amakaafu gagenda mumuliro gwa Allah tabaraka wataala. Wabarakallahu fiikum. Tusala Allah subhanahu wataala tuwafaqe. Naam, tugamba billahi taufiqi nti kafaratul jinni amajinni amakafiri yadkhuluna nnara, gagenda kuyingira omuliro gwa Allah subhanahu wataala. Kama yadkhuluha kafaratul ins, nga abakaafu mu bantu bwe bagenda okuyingira omuliro gw'ekitiibwa Allah subhanahu wataala. Faljinnu mukallafuna kal ins. Amajinni nago bwe gatyo gavunaanibwako amateeka ga Allah subhanahu wataala, n'okugondera Allah, n'okusinza Allah, n'okuteeka tawhidi mu nkola, n'okukolera ku aqida entuufu, ng'era abantu nga bwe guli ku bantu.
amajini gavunani wachechimu naba antubaraka Allahu fikum anti ya gambo wachiti wa Allah tabaraka wa ta'ala tuwa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun sato nda majini na bantu okujjako ensongeriemu yoka liya'budun ay liyuwahiduni au liyufuriduni bil'ibada nabatonda basobola okunsinza nga tebangattako kirala kyonna nabatonda basobola okunjawula nabatonda basobola okubeera nti basinza nze nzekka nga tebasinzaayo kirala kitalinza ate suratu dhariyat aya ya namba 58 wabarakallahu fikum naam wafi yawmi alqiyama kunaku lwekiyama baduba Allah subhanahu wa ta'ala yuhsharu aljinnu wal insu ala haddin sawa amajinni n'abantu bonna bagenda kuzuukizibwa kyekimu bonna bagenda kuzuukizibwa kyekimu yagamba wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala wa yawma yahshuruhum jami'an wa yawma yahshuruhum jami'an yani ategeza ati aljinna wa awliya'ahum min al-insi alladhina kanu ya'budunahum fid dunya wa ya'udhunahum bihim wa yuti'unahum ategeza ati wa yawma yahshuruhum jami'an ategeza majinni oshuli donaku Allah tabaarak wa ta'ala lwagendo kuba kunganya bonna amakuru amajinni ne bano bakwano bago abagasinzanga mu dunia abalinga bakugamba bagakola ko isti'aza bekingiriza nago ku dunia ochuli denga bagagondera mu kujemera owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala oba mu bintu ebyobujemu ebyekishiriku ochuli de kati Allah agamba ki ya ma'ashara aljinni abange mu amajinni abange mwe majinni mwe abange mwe amajinni kadistakthartum minal ins mwayitirira okubuza abantu ochuli de mwayitirira okubuza abantu Ali ibn Abi Talha agamba ngajjako Ibn Abbas nti Ibn Abbas yagamba nti yani adlaltu minhum kathiran mwabu za abantu bayitirivu okamarobu kamazi irabu watu mujahidu wagamba ne Hasan ne Qatada barakallahu fikum Ibn Kathir yagamba nti kadistakthartum minal insi yani istakthartum minal insi yani min igwaihim wa idlalihim mwayitirira okubuza abantu okiwulidde bulungi mwayitirira okukyamya abantu nga bw'olabeera muteeka eddala owekitiibwa Allah subhanahu wataala bwagamba nti alam ahadi ilaikum ya bani adama alam ahadi ilaikum ya bani adama alla tabudu shaitan abanga abaana adamu tetwakola endagaano nga temujja kusinza obanga mbagaana okubeera nti musinza sitaani musinza amajinni oshulide musinza sitani musinza majini ya majemu innahu lakum aduwwun mubin erane embaraga nti sitani oyo mulabe wamwe owolulango owolwatu wa ani'buduni hadha siratun mustaqim erane tukole endagaano nti mulina kusinza nzenzeka oshulide mutekeddwa kusinza nzenzeka ngali ekube gorokofu walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun bali babuza okulidde abantu bayitirivu ebibinja bingi nnyo afalam takunu ta'qilun ekyo temwali na magezi gakitegeera ekyo mwali temukiraba okulidde bulungi nolesha majinni amakafu ng'abantu abakafu bwe bagenda muliro na bwe kityo amajinni amakafu nago gagenda muki gagenda muliro ايو نو آية ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس يرمو سورة الأنعام تشكومي أبير منانا ويكتب الله تبارك وتعالى ناقب مؤاية دالا انتي فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ويكتب الله تبارك وتعالى يتاندك نقليل ونو Allah tabaraka wa ta'ala na gamba chi gagamba chi lanahshurannahum washayatin ndekwa kubazukiza bonna oshulide bulungi washayatin Ibn Kathir ya gamba washayatin washayatinahum
alladhina kanu ya'buduna min dunillah nesitani zaabwe n'amajinni gaabwe ago ge baasinzanga nga balisewo okusinza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati Allah agamba thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya, oluvannyuma Allah tabaraka wa ta'ala agenda kubateekawo nga weebali ya present nga weebali bulungi nnyo hawula jahannama okwetoolola omuliro jahannama jithiyan nga bafukamidde okiwulidde bulungi nga bafukamidde bonna banyoomoofu. Allah azza wa jalla agenda bazuukiza. Kati otunulira wano mu aya eno mulimu amajinni n'abantu okiwulidde. Kati amajinni agaje emanga n'abantu abaje emanga, amajinni agali nga amashiriku amali agali nga makafiri n'abantu abali abashiriku abali nga abakafiri bonna bagenda muliro jahannama nabagenda mu muliro jahannama nga tebali kubuusabuusa. Allah agamba subhanahu wa ta'ala nti thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ay min kulli ummatin, Allah agenda kusokolayo, Allah agenda kujjayo buli umma yonna buli kibinja kyonna ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani 'itiyan, ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani 'itiyan. Ay Allah tabaraka wa ta'ala agenda kujjayo qadatahum wa ru'asa'ahum fi sharri, abasinga ddala obubi okiwulidde mu majinni ne mbantu. Owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala agenda kusokolayo, agenda kujjayo nga buli nankali buli umma yonna oba buli gurupu y'abantu buli bajeemu bonna Allah subhanahu wa ta'ala ajjamu abajeemu abasingira ddala okubeera nti bajeema abasingira nga be bakulembera abajeemu abagenda okuyingira omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha suliya, thumma lanahnu a'lam billadhina hum awla biha suliya. Wachulidde Ibn Kathiri agamba yani annahu tabarak wa ta'ala a'lam biman yastahiqu min al-ibadi an yusla binari jahannam. Wachulidde Allah tabarak wa ta'ala amanyi bulungi nnyo era ye bibye enteekateeka zonna zize, amanyi bulungi nnyo ani yastahaqa mu baddu ba Allah tabarak wa ta'ala okubeera nti ayingizibwa omuliro wayukhalladu fiha n'okubeera nti akola ki wayukhallada fiha n'okubeera nti agenda kugamba kuguteekebwamu obugenderevu n'obugenderevu. Era bwatyo Allah tabaraka wa ta'ala amanyi bulungi nnyo abastahaqa okubeera nti kwegamba bafuna tadwaif okiwulidde bulungi bafuna enyongeza n'okubisibwamu okwa adhabu za Allah tabaraka wa ta'ala okiwulidde okwa adhabu za owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Majinni okiwulidde n'abantu nekyo kafaratul jin amajinni amakafu finnar gagenda muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yagamba eyo elimu suratu Maryam nkaga munana paka ku nsanvu yagamba subhanahu wa ta'ala nga yogera ku alkafara minhum okiwulidde bulungi nti bagenda gambibwa udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal ins finnar, udkhulu fi umamin yani kugamba amthalakum kugamba ababa fanana mubujemu okiwulidde. Kati nga Allah azza wa jalla araga nti bonna mu majinni ne mbantu bonna bagenda kuyingizibwa muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala, bagenda kuyingira mu group oba mu bibinja nga bonna bafaanagana balinga bashiriku balinga bakafu balinga bajemu mu dunia ya Allah tabaraka wa ta'ala. Amateeka ga Allah azza wa jalla nga tebagafaako bonna owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubairanga abayingiza muliro gwe owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Suratul A'raf aya namba 38. Wa inda dhalika mukisere kyo yukabkabuna finnari bagenda kusonsekebwa bagenda kasukibwa nga bapangibwa nga bona kasuka bangabo naba abakwate gundi amatoke ngago oshulide nga bagatikka kulole nachi babaweereza wanongo lya agenda ali panga kugannaga panga kugannago nabo bato bagenda kusosekebwa muliro n'okupangibwa muliro bwe batyo nga bagenda bapangibwa kugamba nga bapangibwako nga badiringana owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agamba musuratu ash-shu'ara 9:5 fakubukibu fiha hum walghawun
فكبكبوا فيها هم والغاوون ألقي بعضهم على بعض من الكفرة بجند كشكيبوا نكوجم بيبانجا bakasukubwa kuli kubannabwe mu muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala bonna abajemu abo wajunudu ibilisa ajma'un nejeria ibulisu liyonna wachudde bulungi Allah akbar qalu wa hum fiha yahtasimun bagenda gamba muliro ogwo ngabwe bakayana wachudde qalu wa hum fiha yahtasimun tallahi in kunna la fi dhalalin mubin tulaira Allah subhanahu wa ta'ala mubutufu twali mbubuze obulu watu oba twali kochi nga twali basiru wachudde idh nusawwikum bi rabbil alamin Allah mazobba yingiza muliro bobe nyini abasinze bitali Allah tabaraka wa ta'ala nebi bibasinze bitali Allah azza wa jalla bonaka tibali muliro naye bagenda kukayanira muliro ogwo okiwulidde nga bawerezeganya ebigambo batandikana kulayira tallahi in kunna la fi dhalalin mubin tulayira Allah mbutufu twali mbubuzi obutagambika bana abasinzanga idh nusawwikum bi rabbil alamin bwe twabenkanya nkanyammwe n'omulezi w'ebitonde okwenkanyankanya kutya olw'okubanga baabasinzanga ate ng'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yateekeddwa okubeera nti asinzibwa yasaanidde okubeera ng'asinzibwa omanyi mu taarifaati za shiriki mulimu ekigamba oba mulimu taarifu egamba nti taswiyatu ghairi llahi subhanahu wa ta'ala billah okwenkanyankanya ekitali Allah subhanahu wa ta'ala n'okyenkanyankanya owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala fima la yakhusu illa Allah mwekyo ekiteeyawulidde okujjako ekyeyawulidde owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yekka nolwekyo bano balaajana bagamba nti mbutufu twali mbubuzi obutagambika idh nusawwikum birabbil alamin bwe twabenkanyankanya mmwe be twasinza n'omulezi w'ebitonde owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala وما أضلنا إلا المجرمون توالي باتو بوزا أكوجا كابالي نغا جيمو أما جيني غانو نانتي بابالي نغا بكولي مبزي بفين غابا تكو تكين لما سابو تكولي تتيا الله أكبر فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين كالي سنغا تبديني كتشانسي نمزي برادة جيكا بيري نمزي برادة جيكا تانو أكاد يوك الدنيا تبيري مبكيريزا تلونغو سي tunyerere ku tawhid tunyerere ku la ilaha illa Allah ebintu bya shiriki tubitigomie ebintu bya shiriki tubitamwe ebintu bya shiriki tubirwanyise ebintu bya shiriki tubiyewale naye nga kachansi wekali na kamuna akeddagala fama lana min shafi'in bagenda maso nokulajana kati olwale tulinayo na bawolereza bonna wala sadiqin hamim wadowomu kwano yenna okiwulidde bulungi ayinza okufuuka ennunuzi waakiribookyebbo okiwulidde ffe tubeere nga tuwona fama lana min shafiin wala sadiqin hamim falau anna lana karatan fanakuna min almu'minin inna fi dhalika la aya وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم abaddu ba Allah tabaraka wa ta'ala izo aya muzetegereze bulungi suratu shuara okuva kuchenda munya mugende maso mulabo wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala kichichi agamba barakallahu fikum naam wabithalika tatimmu kalimatullahi alqadhiya bimil'in nari min kafarati aljinni walins mukiseere kyonno ekigambo kya Allah tabaraka wa ta'ala ekiramuzi kigenda kubeera nga kituukirira kigenda kubeera nga kijjula ekigamba kitya ekigamba okujjuza omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala abakaafu bonna mu majinni ne mu bantu ng'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala bwagamba nti watammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in mu suratu hudu 10:19 Allah tabaraka wa ta'ala agamba nti ekigambo kya Allah tabaraka wa ta'ala kijjuvu bulungi nnyo omulezi w'ebitonde owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala kyagamba ekigamba kitya era kyakutuukirira ekigamba kitya la amla anna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in ngenda kujjuza omuliro jahannam mubanja kujjuza omuliro jahannam mu majinni kugamba majinni n'abantu abali nga abajeemu bonna okiwulidde bulungi abaafa nga bakafiri owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala bagenda
agenda kuba pakira mumuliro gwe owekitiibwa Allah azza wa jal. Barakallahu fikum. Naam. Allah agamba tabarak wa ta'ala mu aya endala nti wahaqa alayhimul qawlu yani kalimatul azabi. Okiwulidde bulungi. Ekigambo kya Allah tabarak wa ta'ala ni kibakakatako ekya azabu ze ekyokubayingiza jahannam. Fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal ins. Mu bibinja biri ebyakulembera okiwulidde bulungi. Amakulu kama haqa ala umamin min qablihim nga bwe kyakakata ku bibinja ebyakulembera ku mirembe egyakulembera mimman fa'ala ka fi'lihim mwaba bakola nga bano bye bakoze bali abakolanga shiriki abakafuwaliranga Allah tabaraka wa ta'ala kyekimu bagenda kubeera kyekimu ne bano bennyini abakafu abajemera Allah subhanahu wa ta'ala mubani min aljinni wal ins mu majinni ne mu bantu. Allah agamba subhanahu wa ta'ala innahum kanu khasirin ay istawaw hum fil khasara waddamar bagenda kubeera kyenkanyi abajeemu b'olwaleero abashiriku b'olwaleero abakafu b'olwaleero ne bali ab'ebikoosi ebyayita ab'ebibinja ab'emirembe egyakulembera bonna bonna kyekimu owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubasonseka mu muliro gwe nakani ogwokya ogujjudde azaabu ezitagambika. Baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala wano waliwo tanbihi nene barakallahu fikum gyenjagala okubalaga nti ebigambo bino bwe tubeera nga tubyogerako tulina okukimanya nti haadha kulluhu hasilun ebyo byonna wallahi biyakutuukirira ng'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala bwabigamba ng'owekitiibwa Allah azza wa jalla bwabiraga. Yagamba Allah tabaraka wa ta'ala innama tu'aduna la'at ebyo byonna bye mulaganyisibwa baddu bange mukimanye nti byakutuukirira. Wama antum bimu'jizin mwete muri bakulemesa Allah azza wa jalla okiwulidde bulungi naka muna akeddagala kutuukiriza programu ze ai la tu'jizuna Allah subhanahu wa ta'ala temusobola kulemesa Allah azza wa jalla bal huwa qadirun ala i'adatikum Allah tabaraka wa ta'ala musobozi nnyo kubazaawo musobozi nnyo kukubazaawo wa insurtum turaban rufatan wa izama nebo mubiranga mwafuka dattaka nemubiranga mwafuka damagumba nemubiranga mwafuka davu owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa qadirun la yu'jizuhu shay'un musobozi ajja kubazaawo tewali kimulemerera tewali kimuwangula owekitiibwa Allah tabarak wa ta'ala. Abuduganda barakallahu fikum wazakumullahu khairan wa kathara min amthalikum erikcha yafe eyanamba makumi abiri barakallahu fikum ngibadde kuwataganako nokulambika nokulaga nti kafaratul jinni ama jinni amakafu finnar nagoge nyini gagenda muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala nechi jakuba chanaku nyo okudda muliro gwa Allah azza wa jalla nechandiko kaya nileyo azifu nti kudunia tituwaga ambibuanga bintu bino nitandiko kaya nileyo nitandiko kaya nani sitani oshulide bulungi maji sitani yegenda kuyingira omuliro gwa Allah azza wa jalla yenyini bosi nebuno bonanka nibo bokurutu kurutu bwayo oshulide bulungi minal jin mu majini badu wa Allah subhanahu wa ta'ala kale abantu bajja kuyereyo muliro balabe sitani yenyini kabwe jumbira batandiko kaya nilo muno kusiko omuguwa bagalo jifumita fumite engalo gwa tubuzana chi oshulide bulungi negendo somes nakani ayati ezili mu suratul ibrahim ngowechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza wa qala shay لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي inna allaha qad hakama baina al'ibadi wa zigenda zitazera bidengeri gisigwayo gendo somye kyafayo cyo bidinillahi ta'ala ochetegereze bulungi nyo barakallahu fikum abaddu bajja kurajana abaddu bajja kube miranga abaddu bajja kujusa abaddu bajja kube biwobe ne munange ngatebichi agasa
okuwoggana kwennyini okkaabo kuba ebiwoobe nga Allah tabaraka wa ta'ala abagamba bugambi oba bamalayika nga babagamba la tad'u al-yawma suburan wahida wad'u suburan kathira. Allah akbar. Olwaleero temukuba mulanga gumu gwokka, mukubire eddala ebiwoobe nga biwerako, kubanga mukyali mwazaabu zino mugenda zibaamu obugenderevu n'obugenderevu. Subhanallah. Saba Allah subhanahu wataala atutaase ya rabbi, saba Allah atutaase omuliro gwe atuwejja naye ekitiibwa obwekitiibwa Allah tabaraka wataala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allah min amthalikum. Abooluganda tubaagala nnyo, tusaba Allah subhanahu wataala batukuumire. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.